Katugende kumwano mwala Cindy nga tugalawo Cindy nga tuchali ku lifestyle ku 0788 84 75. Cindy alira sanyu ono mu busungu obungi n'obukambwe obungi ennyo. Enamba eje masome ndibane ya Rose Construction zekola kubya kuzimba bazimba bakuteekera buli kimu ku plan. Cindy mbusungu obungi oluvannyuma lw'okukuba show nejjula full to capacity, omukazi yasoose okukola show najjuza Cricket of Olugogo ku record. Cindy ono yalangidde Shiba n'abagamba ye si mwetegefu ku entertaininga muntu amumanyira kye kisooka. Cindy yagambye ekyo kye yakoze tekikolebwa myaka esatu, tekikolebwa myaka ebiri, tekikolebwa mwaka gumu, tekikolebwa myezi ebiri. It's a journey of 15 years down the road. Kye yakoze bakikolera emyaka 15. After 15 years, nakuba show emu nga mega eyo gye mulabako. So Cindy mu busungu obungi yagambye si mwetegefu kumanyirwa muntu yenna amuyimiriramu. Kyakoze akikoze mu music industry era waali. She's there to stand and to go. Yabagambye mwina okumanya we muguwa yabadde abalaga level. Show yabadde nnungi nnyo, yabaperformize bulungi nnyo. Nexus event yabaperform, yategese bulungi show eno. Sound yabadde nnungi, live band men. Ono mwana omuwala sagala mwera bide yatandikira mu Blue Threes bane bombi okulira ni Mbabazi, Miyabaganda ne Chandiru abo nabagwa. But yasobodde okubanga standinga mu mbeera yonna embi. Jukirende mu kibiina baamugoba mbugobi. Bwe bamugoba munatandika solo career ye, n'awaliriza n'avumiriya n'afuuka successful mu music industry eno. Ye mwana omuwala Cindy, Cindy alira sanyu. Yakikubye n'akikuba n'abeera successful nnyo. Era bwatyo bwe yabadde. Mwamusapotize, mwamulaze love, mwamulaze level. Bwe barekodi eyo yagiwandiise mu byafaayo ng'omukazi asoose okuba Cricket Oval. Shiba yakuba Africana n'agigala. Ono omuwala yaani ono omuto Spice Diana n'akuba Afridumse n'agigala. Cindy asitukidde mu Cricket Oval. Kati Cricket Oval bwe watu ogigala. You know, yakikoze. In fact, yakikoze. It was wonderful. Yakoze the best performance. Yakoze ekimunga kiri spab dressing code buli kimu. Obuzibu bwa Cindy wabadde wabadde wantu wamuuka ku mulyango okawadde emivuyo, naye munda buli kimu kyabadde class. N'ekyakyankanyiza show ye bana bakubye bekulu amacupa, naye ebisigadde byonna byabadde first class, byabadde birungi nnyo, byabadde bya mulembe nnyo. MC Cuts wakoze bulungi n'okola show, niweerangirira nga bw'oli omulalu, kino twakitegedde. So anyway, it was wonderful, it was marvelous, it was great.